Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Rev.Erisa Mayanja ku Delta TV Omukisa gw'Omukonogwo. Lwe bayita olugendo lulimu ensozi, lulimu obuserengeto, lulimu obuseerezi, ebisiriko n'ebikko n'amayinja n'okusoberwa. Olugendo olukutuusa ku kukulaakulana ebyo byonna mu ebiri. Naye bwe weekoonanga n'ogwa ate oyiiyanga mangu bw'onoositukwa. Ate bw'ositukanga teweesiba ku kyakusuula. Longoosa, tambula, genda mu maaso. Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.